Abaye yenna Jemba aliwa. Senga we nasuze sasa mulabye oba yasuze wonze nange. Sesimulaba. Ninabacho. Ekikopo ndeetera otya ekikopo kyonna kitonyolokoka amazzi bwe gatyo. Kati ate obukyafu bwava ku mukulu wo bwadda ku ggwe. Obadde okyatugamba maama. Najjemba muleke olaba alemerera mukyala kojja ate ologwe. Waba okomawo andeeterako ekitole kya sabbuuni sente ziteeke mu nsawo tezikugwako. Tezikugwako. Teweerabira yanguwayo kale. Namugumya giraddeyo okwewaka tuteereko ku caayi tunaava eno tunyweko. Ate Najjemba omulonzi. Mulonzi eri ku kkubo nga gye yagudde. Kyokka bannaaye maama obwedda amunoonya. Nenaki Najjemba ono yazzeeyo waababa oba yagenze mu nsonga gye? Wabula senga simanyi na kyakugamba. Simanyidde ddala. Namagembe w'omula mirembe. Singa tewamuzaala wandimeze ebbango. Wanange mpeereza akambe nyonge wano tuseme wano ku bulagala tugende. Ali senga. Lusenga neyanziza mwana wange kati nno ojjayo ng'etooka ery'ennakitembe eriri ewaka lye tugenda okulya leero. Senga.
Taata fumba mmere kujja nga sikulabako. Taata nasitoba nga weerowoozaamu. Si kyamaanyi mukyala. Ekyo kitali kyamaanyi. Nange neetaaga okukimanyaako. Naawe kyenjagala okimanyi mukwano. Amazima kyo neegayiza ebbanga lino lyonna nga tonfunyangayo kaana kalala. Naye nga nakugamba mwami, toyagala kuba Ssaalongo. Kati mukwano namanya ntya sikuno mundi gw'abalongo oba sibbo. Atona atuusa atya wano? Nange ngenza okulaba nga Eric amuleeta n'aŋŋamba amulonze eri ku kkubo. Ono bannange mumuleke wano we gunamuggwako ajja atereera. Mwana wange akyayi kaayidde dda? Ye maama. Kati nno tuleetereko tunyweko. Mbuira namanya nti Bw'olimpa obudde obumatiza nga topakuka. Era nennema okusigalamu okuwankawanka. Oba oli awo kirituukirira. Yee mukyala, kyogamba okulwawo nga mukulu omukwano kwe kufuna abalongo. Nze ne kaba kamubwe kati kammala. Njagala kufuna musika. Sinnagaana mwami wange, naye nange sikyakutegeera. Oluwo okkomawo ewaka bw'oti, ogwawo nga mutamiivu. Ebiseera ebisinga, oluwo okuyingira ekisaawe bw'oti, okifulumanga gwe bagobi. Oba obudde bw'owa emirimu busingira ddala bw'owanze mukyala wo. Tokyatambulira ddala lugendo lutuusa ku ntiiko. Simanyi kyakutuukako tatanneesiiba. Oba otusibye wali. Halo, wanjise bulime? Kale. Kale kanzikima olw'eggulu. Ngenda kuyitayo mugambe. Kale. Ndowooza lwaki egamba tatanneesiiba. N'olunaku olumu bwe luti. Mbadde nkwesunga nga ndowooza onoofuna. Kati wuyeera ogenda. Ate omwezi omwezi jangu soke tubyogereko. Namutego.
Yaba naye gundi ebisolo byange biri ku ki? Akanya ndowooza gwe ogenda okunyamba. Sokola naabe ebisolo byange ebyo tebifeeri egundi. Njyana ennyonta. Hai mama. Hai mama. Baba iya wati alivina kulwale. Kanyumizo baba mu musirusiru. Amala yana gyageze okupakasa amala okuzaala omwana gwataliko kitawe n'abaana amagezi. Ani nabukanya kulolabe mwana wange ekinaagenda mu kamwa leero. Anaanza mama nzaabeera afumba buli saa nze nange nkwayo okubifumbayo. Wali oyinza otya okuziramu otutawe akumanyira abaana mama. Gwe nnyabo wasuzeewa? Nnyabo? Obuuza tonziramu? Wasuzeewa? Kyokka nkibuuza kiba tisigana amatama. Wasuzeewa gwe nnyabo? Nkubuuza oba tikigana amatama. Wasuzeewa? Kwegamba gwe tosobola kunziramu, Nkubuuza wasuzeewa? Naye mwana gwo onemeredde gwe. Kitaawe yakuleeta wano ng'omulemeredde. Kati wuuno nange otandise kusula weeru. Oyagala kwonoonekera mu maka gange? Wangi? Wasuzeewa gwe nnyabo? Watandika dde okusula eweeru? Wasuzeewa? Batandika okunjogerera muwala wa gundi tumusanze eno, muwala wa gundi tumusanze eri, muwala wa gundi tumusanze kukuba agudde. Lwaki teweewa ekitiibwa ng'omuwala? Tosobola kwewaako kitiibwa, Wangi? Maama, ssebo njogera osirise. Omwana omuwala ayinza asobola okufaanana waati kweri? We nno nja kuzzaayo owa kitaabo ggwe. Ssebo nno njogera kiba kati okaaba biki? Okaaba biki gwe nnyabo? Nti wagenzeeyo ng'oyagala. Gwe nno nja kukuba kibooko ggwe. Ezisigaddewo zikwate ettaka. Nalo. Nalakyo. Baleko. Mwana nsanyusa okulaba. Kusanga. Mbadde ndonda wano obuwani bwange. Ate otuddeeyo sente awano. Bw'ate bulijjo ndaba. Ezzadde. Muli mutya? Tuli bulungi. Pozi mwino. Naffe mwetuli. Yee. Olese mukyala Kiganda ali atya? Ali bulungi. Naye n'okulabagana na mukyala Kiganda oyo. Ndwawo. Kozi bw'omaze ekyomusanvu. Naye bannaye nalo nga weerabiramu. Tutuddeeyo okunaga.
Tomanyi nno bwe nali mu P7 ono Kizza yali mu P4 kati wentulidde sinya eyokuna kitegeeza ali mu sinya tutali mu sinya tu wamma ebbanga lyeryo n'okukaddiwa nkaddiridde ate na mama ngambi nzije nkutegeeze nti sabbiiti eno wagenda kubeerayo olukiiko wali eri mu maka ga ssentebe ono omupya yakatuula ku ntebe nti neera atanza singa oba singa totuuseeyo kati mama kwe kunsindika naŋŋamba nzije nkugambe engeri gy'otatera kulabika ate nga ne ku luli omulundi ogwasembayo era tewaliiwo ate naye onkoledde ddala bulungi lwa nsonga sabbiiti eno mbadde nina olukiiko lwange nange gyendaga nga nakoze dda puroguramu eyo naye kati nga bwontuuseeko nga bukyali ngenda kutwala obuvunaanyizibwa obwo bambi naba kyokuze kuba olaba otandise n'okulambulula ensonga mu ngeri y'obuvunaanyizibwa bwetyo aye bannange maama ye nno oyogedde ku Kizza Kizza ye ffe twawumudde yali ludda wamba tali waka wano mwattu Kizza oyo nina miiso oyo eyamunsaba eyo gy'asomera kaakati bw'awummula abeerayo n'amuyamba ku mirimu eno biseera ebimutadda Kizza tagenda kudda era amalirayo ddala omwaka mulamba oluusi n'akomawo mu Desemba okundabako nga kyenkoze bulubana olw'ensonga ye mukwano gwange gwe nalimu nakoma okumulaba yiri eri nga ndi mu P7 wamutwalira anti kaakati omanyi bwe muba mukyali mu biseera bino eby'okuyiriba n'emisomo oluusi omu abula ku munne ate mumala giggusa ne muddamu ne mutandikiraawo kinkoze si bulungi olw'ensonga era mbadde mwesunga nga mmanyi saawa yonna ngenda kumulaba era nzize neesunga amanyi ngenda kulaba ojja mulaba lunaabwo kati omanyi ensonga lwaki anti nali naye nenalumu ate tewabimanyira nalumu bwe yafa nga ajjamu olubuto makula kati oyo ye yamwendako atyo kati ne Kizza woyo ntatalina Kizza kasita ye waali ate era essaawa yonna mujja kudda mulabagane kuba naawe olaba era ogira n'obulirira n'ogenda mu misomo woomala n'okomawo kakati ate naye yafunirawo omukisa nga siyinza mulemera naalonga kale kangende mama mutegeeza ensonga ezo kale ye bale bambi kulijja kuntegeeza mu budde nange ngenda kutwala obuvunaanyizibwa genda bulungi naalongo kale nawe kakutuuseeko awo ebigere bibiri kale obadde wabuyoddeko dda obunga bumwanyimu badde ndi mubuyolayola nga nnomberera kusigalitte eno naye mama mundabire kale tuka bulungi